Okay, kusayimu mfisho mwalizayo na justice lukubanga te utraba kansuidenti no oli bulungi. Kale, program ka surprise tubera tukuleta episodes eze nja ulo buli week. Nga tukuleta abantu abe nja ulo, abagala abantu babwe, nga baba surprisinga. Na waso kwa nongo chikola ngo surprisinga umuntu ochobo okola, tuweleze uweleze ka message to government nzenjala kusurprisinga umuntu wange, asinzira mbine ebitundu, asinzira mbili ebitundu. Ah, tuwelenga letu chikola, nenga mugamba mutia team Oman, team Abu Dhabi, team Kuwait, Saudi Arabia, wayo na jyo sinzi lawe take mwe namba buza kwenye bagama tuwe kubanga timwe kumira kumukutu subscribinga umelo kusubscribinga njiga kukade elano unako rwale lo tunina ye chintuwe chenja ulo surprisinga omuntu owenja ulo mumuanyi mkozi wako TV ku social media na ebo hizo muita blogger Mama Brighton umwana ya sinzi debweru na ngama tisaimo Mama Brighton vyako labi nyumira wechi jamu TV vyako labi nyumira chensaba musurprising kakana yechigendo kubanga ankola tukiraba tu musurprising kakache tuwa mkoze nga tuita momu mikwano je tuwa mugambi enti tugenda kubanga tumwadiu ya kukupa kalango wetukole de story no zili sawa munana no zene zingina kwa sawa muenda chitegeza anti hali ya kava kumpeo katikati kati nino mtu wange ya mkubide simu mutri kinga tugenda kudamu tugezeko tumukubile simu tulabe uwa watu use katuna tuka mchifuwa tugenda kubanga tumu surprising ila ye aze amanya agenda kukupa kalango nyinga fetulese bila bubiaba kama bafi abamuaga la wagendo kubanga mbamu surprising kati katusoye tumukubida kusimu tumanya watu fuwa wali ate tuberenga ate tumanyila dada chichi echi da kuba kusema official tukola mkatongo betu alberenga letudda sirike tugira masuala nga tuchizura tumanye wa watu fuwali tugira patu mukubira semo kati ono ya mukubide hello ogambye omaliriza oli mukuja oli rudda wa ano no Onagambye tu manager yagambye tu sinkane kalango ngai twabadde tugamba. Ati bade neewonyeza ato omuntu kwere kwatukiza atambuzo mayi. Bade sina setting namba. Eh. Kati ngane buza tola chomo kadamu na kubita na ngamba na ngamba. Eh. Nenga kikutege nende mukuja kenron. Kali. Ne manager agena bawo. Eh, wali. Kali kan. Kali. Okay, kakati wanu wetuli distance okuva ku masengere nokutuka ku Kenno tugenda mara surprising ila Alan si wala nyo kakati mutukize tubelenga tu settinga hapo kusolo kwanga tweteleza nga bochali asolo kwanga tusanga nga tu ready tupawo tubelenga tugenda maso okay atwa butelevu nkwaniriza tuchagira maso tugenda ku surprising Alan Cruz eranga atumulinda ku Kenno ngabe tugambye nti ye ekimuleta wano aina dilu ya kalango jasubira so anytime from now tumusubira tulina omuntu waffe wali ku gate ageza kubanga ate atuwa info okumanya obanga atuuse obanga tannatuuka kati kasokenge tinge in touch naye aleme kubanga atugwako wano nga tetukola singa tetumanyi naye nga subscribinga ku mukutu nawe nyino so kubanga ate o surprisinga omuntu wo abatugambye nti omuntu atuuse kakati tugenda kubanga ate tubanga tumukulaga kamina mani wange agenda kubanga omunonya mpola mpola wali munonyeza mpola mpola wali oberenga ate tunuze eri mpola mpola ne kakana ko wansi zinga aze yo kusinzira ku plan eriwo aze kulaba agenda kola kalango kakati kyo tugenda kubanga tumuvaako emabega tuberenga tumutomeza tambula nange tambula nange tambula nange tambula nange tuberenga tumusomeza mpola mpola so awogola bana ali mukukubira agenda kola kalango ke naye katinga wali bimusobedde tena gamba luli walumu ngo oli butere kusayimo official okirize esi okiriza musawa muli muki muli muza kalango anaa
Bambi mutwalire buno ka wine anyweko kagogole dobozi omanyi mama Brighton woboza nyama Brighton nge jogonza mwe dobozi awo so ka wine kano kagenda kugogole dobozi lyo bino anyweko naba kwagala bintu bibyo ngabe nawe nawe biri sigena britanika ku kubyatula ye rwachi sibya yangambenze twegomba okugenda bakone ba celebrity nange je tubafuna mu let me call her ama atulaba subscribing ngwe ali kusayimo official awerenga ate nawe obera part of a chintu chino ate nawe osobanga ate ogira omuntu wo naye naberanga akutya naagamba nti omwana nga nkoze ekintu nenga owulira otya ati kino bino bye wazemu nali mubiki kukanga abantu nali mubiki munonyo okwogera nali mubiki Choka ntuse wone ngamba. Sebo ntuse. Kakati kafe ko tumukwa tumunonya ko tulenga tumufuna abirenga ate ajira ebirabo byo byogiro byobirekawo njya kugamba nti no birete ate kiberenga ate rwagagenda maso bire bya guru sibibye. Kakati kamalola bawano ninga twa kusema official cho kusaba anti subscribing ninga bigenda bitya embozi ya online zigenda zitya sina bigambo rwachi mwana unza unkubye surprise negoma nyumudu yange mwe mudu ebade mbagaga wa sente ngenda kogana na mugaga mugambe bukadde bwange ibukama oh yitawe itaba kuwe cho kunyoka kane
byonna omugaga yasasudde engambi wamara omukanga asabe ekyokunywa anywe so oyagala kunywa ki oyagala kunywa ki ampeka novida okakasizza nti nno oba oli muzanyi wa firimu waliyo muzanyi wa firimu bampeka wama weita jangu bakuwe butunda bampe kye bampa kasita kibanga kiwooma nga tekitamiiza bakuwe kale kakati kansooke nnoonya omukyalo ono bambi she's abroad kati gola kiwavudde ku kamera nodduka nodduka ne kusibye twalade tukola oyadduse ku kamera twalade tushuti mango kale ngeza okubanga ate nkubira omukyalo ono abe babeera bize nga bakola bangamba nti Alan Cruz yabategeera saidi ze mu Mama Brighton olina ne gurupu olabye ebibala byabafaani abatalina bafaani tosobola kufunayo akuyogeza maama nga takwata nga takwata kale nga bwe tukyagenda masula nga tumunoonyaako leka tugende ku gundi yaffe endala kakati byebimu ku birabu yabawadde kakati bwe yavudde awo biri bireke tebabiraba mu kamera nyini byo nga tannabifuna omanyi abantu abaga surprise nga bangi kakati bwe yambuuza nti Alan olowooza bintu ki byayagala ne mugamba Alan tanyumulaba nga akyuse engatto nengenda ewa designer wo aba designer stylist wo nemugamba Alan ngatto kyezisinga okumukuba nangamba zino zezimu kuzayagala webikulire nga batugenda maaso kubanga nange bana mwe nze mujja kunzita nange akyala mwebale banange muzigo gugwo Simon era nga katembo omwevuma ngenda kwongera skits baba bambi kati ebifaananyi ebyo oliomu ku baselebrities abato n'abasajja abeekubye ebifaananyi nze byannema okwemola mu kamera buli nnaku era oyo Diana yasinga obubinkakke ennaku zino olwasumulula nze siri muntu wa bifaananyi naye bambi yagenze mu best ebifaananyi ebimu ku bifaananyi byo ebisinga n'alonda munangamba Simon muno mwoba olonda okolere Alan akantu akalungi biza okukola teyavuddeyo bulungi naye yabadde ayagala kubaako ekintu kyakola ki kyakukolera kyosobola okuba nga obeera nakyo obwo bwe bubaka obuntikiddwa naye mbuleeta nga bujjudde kale omuntu bade bambi tugezaako okuba nga tukubira omuwalo naye bambi kirabika ali bize tesobodde kuba nga tumufuna balenwe byebyo ebimpeereddwa mbeere nga nkola ki nkutuma mbeere nkuleetera first of all owulira otya nga wengeza okuba nga nnoonya bambi omwana ono ayogereko naawe I'm speechless sirina bigambo sirina kyakwogera but kimpa amaanyi kinyongedde okumpa amaanyi nti eriyo abantu abanjagala mullo mubya ddala tebammanyi naye ng'ate banjagala nze bonna abaana batimbatimu mutyaba tima Brighton naye mbadde simanyi nti banjagala okutuuka ku kino kale tebabinkolerangako naye kati omwana abinkoledde engatto yo omuzigo abadde omu babadde bangi ali omu bambi kale ate bakusabimu official kyenkugamba nti subscribinga oba olina omuntu ogwo oyagala okuba nga ate osupurizinga okuleka ebirabo bino tubadde nsobola obikwata n'embiwaalani nemugamba lani bagamba ebireete but of course tuba tutulaba ne tukifumba mu ngeri enyuma nenyini kintu n'amanya nti nno teri kirabo kyabwereere okakasiza nti nno wadde bakusindikira ekisindikire naye okisasulidde kakati ffe kyetutera okuba nga tukola wano kusaimu official naawe osoba nga ate osupurizinga omuntu wo wekyoba okola tuweze buweeza ka message oŋŋambe nti no Simon nja kusupurizinga mama wange taata wange buli muntu tumusupurizinga ndowooza ey'omukyala n'omwami we mwagiraba kakati nemereddwa okufuna bambi omwana ono eyasupurizinze Alan naye ate n'amannya ge ngezaako kuganoonya wano sigakola ki sigalaba Alan ekisooka what does it take okukola
kyemukola kyamaanyi nnyo kizibu nnyo kuba bemu kubibuuza abaana be babuuza osanga kiyandibadde abuuza ekyokkola kyenkola ye sinza kunyoma waaka nti si w'amaanyi naye kiteekamu obudde naye oluusi tomanya nti kijja kukwagaza abantu mpaka ku extent okitegeera nkola sikiti za mabrighton ne nkola mamutyaba naye oluusi mba simanyi nti binjagaza nnyo abantu byogera okunjagaza abantu naye this love is real kale kale byewuunyisa byewuunyisa ok kakati ngenda kukozesa amannya genda bakusita kugundiye yeyita Haula Nakyejwe yeyita Haula Nakyejwe Nakyejwe ge mannya genda ba because I thought ngenda mukubira abere nga yogera naawe n'ekirabika akigize nywa katunda taata nywa katunda gawo omukyalo oyo nandetere yakatunda gambe nandetere nywa katunda kakane kuba nga oli mwana muto ok nga tunatera okuba nga tutuuka ku nkomero ya surprise nkubasigesaga tugirwemu people are still asking celebrity tracker people are still asking mbunoki celebrity tracker celebrity tracker lwaki yabadde abantu tebakyamulabako people are still asking ate nga bakwagalako celebrity tracker ne muganda wange divorce celebrity tracker tubadde tukoze kumbe tubadde tugenda kukoza emitwalo 10 naye nga bw'omanyi nti omuntu mukola era mumukolera wamu nga muganda wange akyali muganda wange naye wabaawo ideas empya ze mwandyagadde okuleetera abantu kati twatuula netuteesa netugamba nti kakati celebrity track tukiba wadde ebirungo tubiba wadde celebrity track eno tugizza tutya mu season 2 so tulinde season 2 ya celebrity track mu bufunze mulinde season 2 nga Alan Cruise ne Divoshi bakoma mu season 2 ya celebrity track naye for now Divoshi akyaddikanya season 1 ajimaleko mulungi nga bwe twateesa naye sawa zino waliwo chapter empya gye twaguddewo eya Cruise Exclusive Cruise Exclusive sawa zino kwogenda okubanga onsanga Cruise Exclusive YouTube channel sawa zino tuba subscribers 10,000 emaze ebbanga kingedduka tenaweza wiki tulimba subscribers 10,000 so that means tutambula so for those ones abagala interviews mujja kunja kunsanga ku Cruise Exclusive then mumaaso eyo tujja kulaba kibalina kisoboka tudde ku celebrity track omwana ow'obulenzi ali omanyi nti ebiseera ebisinga kitwalira ki omwana ow'obulenzi akulaba omanyi abawala tufa nnyo kubawala mwana ow'obuwala naye omwana ow'obulenzi kitwalira ki omwana ow'obulenzi okutuuka ku levo eyokuba nga alinayo abantu abasobola omuselebureetinga omwana ow'obulenzi uwakad togwamu maanyi bw'okola nga tokola na intention yakumanyika but ng'okola kikyo people will love your work kuba oba okola bibyo but bw'okola nga oyagala ofuuke serebo oyagala ofuuke mututumufu kikulemamu so advice gyenyinza okuwa omwana inainaali eyo tokola nga okola bakumanye gwekola kikyo people will love you gwekola kirungi abaagala ekirungi banaawera ogenda kufuuka wakabi nze saakola bintu nga manyi nti people will love nze nakola byange nga ndi mubyange ngenda okulaba it is serious abantu bakyagadde nengenda mumaaso ekintu kino natusobola okikolera omuntu yenna mu bitundu by'eggwanga byonna netukyakola gundi ezifaanaganako bweziti nyingi nnyo okusobola okuba nga tutuusa omukwano gwammwe gwe mulina eri bano abe mwagala naye ndoza episode ey'olunaku olwaleero mpulidde bubi nnyo nga omwana Haula tasobodde kubanga ayogera kirabika ali bize mukimanyi abaana abali abu dhabi abaliwa mu mawanga g'abawalabu babeera bize nnyo emyakasimu olumu bekweka bwekwesa okukafuna schedule time yaffe gyeraddi tulina okushootinga ekintu kino twagishiftinzeemuko olw'ebintu kuba n'omukulu nabadde alina interview zaali mu kukola but of course tubadde tulina ate okushootinga okuba nga tukimaliriza but then this is what was given to me okuba nga ntuuseew'omukulu ono era mbituusizza naawe osobola okuba nga ate ontikka byontisse nembeera nga ate mbituusa munzikirize nsigale nga nywa akatunda kano
Nde kubaza banafa ba Kenron abatuwadde hospitality enungi ne batukiza tukolereko mu gardens zaabwe nawe bobo li Kampala osolo kubanga oyita wakatunda kali katya ndakamanyi naye nkya nkyewuunya ebigambo bye bisembayo okulimira abakutuusiza ku kintu kino balabayirawo omuntu eyanyambye okuteeka settinga ono mu gapu banamutegedde amuwulira mu nyamwesiga yabadde Diana Nabatanzi nakitegedde nti oyo wakunseetingira ajja bakulina ebigambo bye bisembayo nga tetunnava wano ebigambo byange ebisemba Diana weebale nnyo kunzuukusa mu tulo twange nonkeeza ku terefayina era nja nnoonya engeri gye nnaakusasulamu naawe Simon nja nnoonya revenge revenge sa yonoona egye ya Simon ayagala okusurprisinga Simon naawe jankuba nnoonya revenge sinnafuuka sita kusurprisinga nnoonya revenge naye kale mwebale nnyo hawula weebale nnyo thank you so much I've appreciated whoever knew about it. As the colors, colors, you know, as the balance in the balloons, then Jacoba and Jambala, nobody Daco by intent, and to a man, I mean, I'm going to your man at the amour. Friends, that we answer again. For now, I'm out. Whatever.